Bana Uganda banange amanyanze Kigundamis abasinga bumanyinga Hamu Enterprises nga nze CEO Hamu Enterprises. Nabawandikira akatabo Success and Failure Based on Reason and Reality kansubira abasinga mwakasoma. Ninga ekigendererwa kyako kyali kya kutumbula mbeera zaffe nga Bannayuganda n'okusharinga wammanga kiki nkoze ng'omuntu nammwe kye musobola okukola obayamba okulaba nga twesitulanga abantu n'eggwanga lyaffe lyonna okutwalizibwamu. Leero nzizo bannyonnyola ku nsonga y'aba banking sector. Kyannaku nnyo nti saawa eno mu Uganda abantu abasinga their entire concentration are on things like drama, comedy, cheap politics. Nini chetu netwerabira ekintu kyebayita structures, systems and policies. Yet these are the fundamental pillars eggwanga kulikulaakulana era amawanga abazungu na zizini mpaji zebayitamu okulaba nga bakulaakulana. Mu Uganda saawa eno tulina obuzibu. Nisimanyi lwaki abantu abasinga tebavuddeyo oba tebabulaba. It is either unnoticed or unattended to. It is our banking sector. We seriously need a banking reform if this country is to take off. Wadde abasajja abazungu baatugamba nti baatuwa independence mu 1962 n'amazima wo tutunuulidde ng'eggwanga we lack economic independence. Oba otunudde ekintu kino ekya ssente, ssente yekulembera buli kimu mu nsi. As long as you don't have control on your money, oba tosobola genda maaso. Banking sector yaffe eyina a lot of challenges. It has a very weak structure and system kwetutambuliranga eggwanga. Era nze nga ndowooza bimu ku bintu ebiganye eggwanga lyattu Uganda ogenda maaso. Okusookera ddala, banka zino ezisinga oba okyegendereza banka zino ngwira. Nakyo tekyalibadde kibi. Yes, they are foreign banks. Naye ne ownership yazo ne badirekita bonna bonna bagwira. Abantu bano tebatuula Uganda. Abantu bano batuula Canada, batuula Australia n'amawanga amalala gakulaakulana okutwaliza ewamu. Naye ate kyannaku nti bye batusalirawo on the prevailing circumstances within our country ate nga tebali part of the problems that we receive on a daily basis. So ugenda okwesanga nga there is a weakness in decision making when it comes to the realistic prevailing circumstances. N'olw'ensonga ekyo naalisabye gavumenti n'abantu bonna bekikwatako nti at least baalirabye nti mu shareholding za banka zino at least mubeeramu Bannayuganda abantu ababeera wano ate abalumirirwa eggwanga ate nga balina n'omutima gw'ensi yaabwe. Ekyokubiri, oba weegendereza banka zino ezisinga ne wezitandika okugaba emirimu, emirimu gino ziziwa ba foreigners okutwaliza ewamu. Top management yonna structures ba MD, ba CEO, ba manager bagwira. Naye nga kyannaku nnyo nti Uganda ina education system nnungi nnyo era tusomeseza abaana baffe bangi nnyo. Qualified accountants ba financials kibagezaako okugamba nti bantu bonna bonna basomedde Uganda wano tetulinaamu bantu basobola kufuna mirimu gino gyawa MD na ba manager. Banka nimala wano emyaka 75 ninga tebankona MD mu na Uganda. Amazima gali nti wetuba n'abantu abamanejinga banka bano nga Bannayuganda ne Bannayuganda banguyizibwa okufuna these services. Si ffenna nti twasoma, mulimu bakadde baffe ne baganda baffe nga tebaasoma. Naye nga balina ne langula egibaali yakati ananyonnyola atya omuzungu oba omuyindi nti bannange mbadde nsaba kino oba nsaba kino. Nikibeera ng'abamu tubakuumidde ebweru oba tubataddeko olukomo when it comes to access to these banking services. N'olw'ensonga eno naalisabye nti banka zonna eziri mu Uganda buli MD at least yalibadde mu ki Munnayuganda alumirirwa ensi ye ate ng'ayina ne cultural values and social values ezikwatagana ne prevailing circumstances on ground okulaba nti asavinga Bannayuganda mu mbeera gye tuyita ennungamu. Ekintu ekyokusatu, tulina structure za banka zino ezisinga despite the fact that they are foreign. Banka zino ziri very discriminative okutwalizibwamu. Nze kino nsobola okyogera authoritatively because I've been banking with these banks for a very long period of time. Banka zino ozisanga nga zanguyibwa okuwa abagwira bano bannaabwe n'ezibaluuni okusinga Bannayuganda. Munnayuganda watambulira omwaka mulamba ng'anoonya looni. Omugwira looni, a foreigner looni agifunira mu wiiki bbiri. Kati n'olw'ensonga eyo ekintu ng'ekyo kyali kyuseemu. Ekyokubiri,
utudda ku kya discrimination bali discriminative nti ogenda okulaba nga ne wabeera bagaba interest rate ku mabanja gano ge batuwa wammanga abagwire batambulira mu 16% bannayuganda batambulira mu 23 and above kati jjukira tukola emirimu gye gimu n'abantu bano tusubulula mu katale ke kamu how can you possibly outcompete a foreigner akola ku low interest rate ate nga bannayuganda babadde ku interest rates waggulu ekintu kino kyali kyuse wammanga ekyokubeera nga bali very discriminative ate ne tudda ku nsonga ey'okusatu abasajja bano babeera bagaba ssente zaabwe what we call loans abagwira bano babawa ssente nyingi okusinga ku bannayuganda munda Uganda wasabye biliyoni basobola omugamba nti ekyo tujja kuwaako bitaano n'ate omugwira wasabye biliyoni bagikwata yonna ne bagikola ki ne bagimuwa era ky'ova olaba nze ŋŋamba buli omu bamugamba nimba njagala mukebera ekintu wano wammanga banka ziba ne single borrowers limit genda okebere mu banka zonna eziri mu Uganda banka mmeka nga mulimu bannayuganda abayina 5 to 10 million dollars or above zino sente tebatera kwesiga bannayuganda zibawa kitegeeza batu limitinze ne batukumira mbuntu obutono kubeera mu butale abagezeza kuzimba akeda akedi zino naye nga tebatuwadde sente ziri substantial nga bannayuganda okulaba nga batandika okukola amafactory agro processing ebintu ebisobola okutuzimba nga abantu okuzimba society zaffe mwe tuwangaalira n'eggwanga lyaffe lyonna Uganda okutwaliza ewamu ekyo kyakusatu they are very discriminative ekyokuna era nsaba gavumenti ekikyuseemu ekintu ekyokuna banka zino wammanga obeera ozitunuulidde zijja nga ba investor yet they are very limited capital bayina bu capital butono ddala banka ejja wano mu Uganda as an investor nejja ne biliyoni ngana oba ataano nekwata biliyoni 2.5 neziwaayo ng'omusingo mu Bank of Uganda as a requirement mateeka nekwata biliyoni 10 to 15 nekola kye tuyita structures bwe mara okukola structures wammanga netandika okukola kye tuyita advertising a robust advertising structure fe bannayuganda netandika okuteeka mu deposits and saving sente zammwe zennyininyini zemutaddemu nga deposits and saving zezifuuka core base of their operational capital kitegeeza sente zino zennyini zebakwata juma zaleese mu banka nga saving oba fixed deposit zebakwata ate ne bawa Joseph nga looni kati ne babeera nga ne sente zennyini zebakoleramu zaffe ekintu ekyo kyannaku nnyo naye kitukuzi kintwalidde ebbanga okustudinga ekintu kyo ate nzitera kuvaayo naye olaba nvuddeyo ne njogera ku kintu kitegeeza I've given it some brainstorming and I've critically put it within structures of reason and reality before I can pronounce myself on it kati ekintu kino kyannaku nnyo ne sente zennyini zebakoleramu zaffe ate ng'ekyo kitadde wammanga ensonga ey'okutaano banka zino zikola profit repatriation kyeki zikwata sente zonna buli mwaka wegugwako ze baba bakoze ng'amagoba ate ku sente zaffe zebakolesa zonna ne bazikwata ne bazifuluma eggwanga kyannaku nnyo n'ekituufu kati ggwanga lyattu Uganda ne balirekanga kalu kintu kibadde kikolebwa since colonial times kati eggwanga linaakulaakulana litya eggwanga likulaakulana capital ne sente zino zonna bazikwata zonna ne bazifulumya eggwanga teririna capital sente zino baali zirese mu ggwanga ne bareizinga capital base yaabwe bannayuganda ne babeeranga ne single borrowers limit zaabwe ziri nnye bubanka obusinga bunafu ate butono single borrowers limit buli mu miliyoni emu miliyoni ttaano obusente obutono ddala naye ate capital ono singa babeera bamuliseewo capital ono yali tuyambye ffe nga bannayuganda okusobola okuwola ku sente eziwerako ne tulaba nga tukola ebintu nga agro processing ebitwala eggwanga maaso oba si kyo tusiba tunoonya sente ebweru nti twagala tugeze tu explore untapped resources eza Uganda lwaki tunoonya sente ebweru nga banka ziri wano zimaze emyaka n'ebisiibo nga zifulumya billions of money okuva mu nsi kubira gavumenti omulanga ne bonna be zikwatako oba tebanneetegereza nsonga eno bagyetegereze balabe nti sente zisigala wano ne tulaba nti zizimba ki eggwanga lyattu Uganda gano mazima for as long as we don't have control of our banking structure or money flow a monetary policy is one of the major factors or fundamental pillars of an economy for as long as we don't control our money tetugenda genda maaso nga ki
ngegwanga naye ate ngezo weakness ezo zitadde wabbali era nali kubidde nnyo government omulanga n'abantu bekikwatako in fact njja kuwandiikira ne Minister of Finance I think to that regard mbategeeza ensonga zino wammanga n'ate ng'ekyo kitadde ebbali wezira ku banking sector ya finerigo system n'engeri gye ziyisamba na Uganda nayo si ntuufu bannange ffenna tukimanyi era kya mazima nti tewali muntu yeewola okujjako ng'asangibwa ayina omuntu agenda mu banka okwewola ateka okubanga ayina security n'olw'ensonga eyo wammanga buli muntu agenda bayinza okusanga ng'obadde n'ettaka lyo ng'oyagala zizimba oba ne bakusanga ng'obadde ozimba olina w'otuusa olemereddwa ne bakuwa ezimaliriza oba ne bakusanga ng'olina bizinensi yo naye ng'obadde oyagala tandika kusuubula China ne bakuwola capital okwongeramu banka ebiseera ebisinga zijja kukwatirako muntu oredda ayina kati banka ejja wammanga wano nisayininga contract n'omuntu tugeze ya myaka etaano ne bakusanze ekizimbe kyo ettakali oliyina n'ekizimbe kyo kizimbe naawe okituusiza ebiseera ebimu ne bagamba nti katukwatireko ne bakuwa ebbanja lya myaka etaano emyaka esatu down the road ng'obadde osasula installments oyinza ofuna obuzibu era bannayuganda badde babufuna nti tugeze nga bino ebya covid ebize emyezi esatu wodifooti nga bagamba nti olemeddwa nga bajja bakwataganya bakwata ebintu bye byonna ne kapito wo nga mwali jjukira baakusanga oyina banka tewola mwavu ne lwaki buli ayingira banka avaayo agudde waba batwala bakwata mavumbavumba ne batwala buli kimu ky'ova olaba bannaffe bonna bonna abadde bayita mikulu ginija banka badde bagwa kati omuntu ne yeebuuza oluzimbadde mbawo okumala emyaka esatu olezange zimwasanze nazo mutwaleko ezammwe ne nange mundeke nga nkozesi nga nnyimiridde naye baganda baffe abasinga bagwamu n'obasanga nga bazimbyalo ate banka zigenda mu maaso ne zikwata n'ebintu ebitali mogejidi zikolesa kkooti ne balooya ne zikwata n'amaka g'abantu abamu ne basiriteninga n'okusiba abantu so bannayuganda bangi nnyo bakwatibwa mu mbeera eno enkyamu kati ate muntu waavaayo nga munnayuganda n'agamba nti aa kagende neekubira enduulu mu kkooti kuba kyabaayo n'okukola we have a very weak judicial system when it comes to banking laws and regulations aba banka bano basimagulinga akantu mu banking regulations bakaita kali ka regulation 13 nga kagamba wammanga nti omuntu yenna alitwala banka ayagala otwala banka mu kkooti ayina okusooka na depositinga ebitundu asatu ku kikumi kwezo sente zembamukayaniramu zonna kati ebiseera ebisinga omuntu adduse mu kkooti ayagala kuyambibwa ne kkooti emugamba nti aa okuwuliriza olina kusooka teeka guno mutemo wammanga kyesanga nga kiri unfair and it is totally contradictory and inconsistent with article 28 of the constitution that provides to right to fair hearing kwa constitution ya Uganda egamba nti omuntu yenna yino omuntu yenna anaawulirwanga owatali wadde jjiji kati omuteerawo guno omusingutu yina okusasulayo ebitundu asatu ku kikumi kwezo z'obanjibwa zemukaayanira nga kkooti tennakuwulirwa tekiba kya bwenkanya n'olw'ensonga eno weak system eno eya courts eyambye nnyo okulaba nga banka zino zitwala ebintu by'abantu so nkubira gavumenti omulanga ebintu bino byonna n'ebirabe ki wammanga atalaba engeri gyekola ki gyebitereeza nze nawaabira banka emu wano lwakuba omusango gukyali mu kkooti saagala nnyo byogerako naye nga ngibanja obuwumbi 12 DTB naye we nagenza okugamba nti bannaye mumpe ssente zange omusango gwange guguno nkoze audit books of accounts ne bajja ne bagamba nti aa hamu enterprise sokusasula ebitundu asatu ku ki kwezo zonna zemwogerako naye ngamba nedda tekisoboka kubanza ate ndi looya naye nabakutte amavumbavumba ne mbanyigiriza nnyo ne bakita ne bagamba kale akati gwamu tukolesa biki biki ne kkooti ne bagamba nti bannange kino kyomukireke ne ne banta and the consent ki judgment neze ne ngamba amanga nti azi wadde muntu addenga hamu kino ekintu kiisukako nga ki ng'omuntu ze zange mujja zimpa kuba bino this is a game of numbers 1+1=2 kati ekyo kyo tukirike emisango naye temujja kunyigiriza bannayuganda wammanga era nagenze nimpaaba constitutional petition constitutional court nga nkyalinginga etteeka eryo baganda baffe bangi bannyinaffe bafiiriddwa sente zaabwe
banka zitutte ebintu byabwe ninga mu butuufu bintu byabwe bigenze mu bukyamu. Government uba tevuddeyo kuyamba bannayuganda ku nsonga eno na kulongoosa mu nsonga ziri wammanga ze mbagambye tuli mu buzibu. It's a time things change. Wambadde mulowooza tetukiraba kati tukirabye. Kiba kitegeeza tulina okukyusa mu ntambula mu mbeera ennungamu ng'embeera si ya kunyuunyuuta nga banka zino zibadde zikola naye ng'embeera yammwe genda mu maaso nga banka kubanze sirwandisa bulwanisi banka naye nga ne bannayuganda mubalekedde respect ne mubaleka bakulaakulane naye omuntu omubba right from the start kintu kikyamu nnyo kya nnaku nnyo naye ate nga bayambibwako ne system systems za government eziri weak ne banking policies ne judiciary mbutufu irakingamu independence because ebintu nga byo tebigenda maso singa judiciary ebera strong nimya negama fazirunga something is unconstitutional it should be set aside era ngamba regulation ingezo zabali badde baziteeka wago but I think I would be successful kuba ekintu kyenjogera kiri mu girasi n'omwana omutaki kola ki akiraba timubaddemu okunyigiriza era ebintu ono wammanga bino okukyuka nkubira bannayuganda bannange buno omulanga nti bannange tuleme kwekuumira nnyo bintu bya drama nti ate bino nti ebintu bye tubeera mu tula social media yaffe tuli mu bintu ebya drama ebya comedy ebya music social aspects ne tufuwa going structures and systems ze tuyina okutambulirako kulanga nti government yaffe nekola ki egenda maaso government tuyina giyamba ebintu ndiro tujayo amatu jibitegeze esobola bikwataganya kyansonga nungi government eno yateekawo embeera ennungi nti tusobola okukola mulimu freedom of speech byonna byonna nga bumanyi so obwo obulubu bwo obulimu tuyina tuba tuyina okuvaayo ne tubabateera mu maaso ne mulaba ate nga mukyusaamu ne nkubira bannayuganda bannange bonna n'abalaba bonna bekikwatako ensonga eno tugikwate mavumba for as long as we have a weak banking structure and weak monetary policies this country shall never take off kubira bana Uganda banange bonno mulanga bana imwagali nyisi yamu twabenga tukulakulana finga abantu nate nga tukwata nga tukulakulanya ne gwanga lyattu Uganda era bana Uganda bonna abakwatira ku bantu bano oba bakola mu government oba bekolesa oba baaluya mwenna abali eyo abakwatirako abantu abalala okunyigiriza bannayuganda bannammwe nga mulaba nga batwala ebintu byabwe mu mbeera etali nnunga mungeno weak banking structure and judicial system temuyina njawulo n'abakitaffe bajjajja baffe abaatusookawo be baawanga ebikopo amasuwaani n'endabirwamu ne bawaayo abaana baabwe baganda baabwe bakojja baabwe during the times of slavery wambiseera by'obuddu n'olw'ensonga eyo twagala ennyo ensi yaffe ate tulabe nga tukwatiraganiza wamu okulaba nga tutwala eggwanga lyaffe maaso ate nga naffe tukulaakulananga abantu katonda atusaasire era asaasire eggwanga lyattu Uganda.